kubanga bannange bannange ebintu bitusobedde ebintu bitusobedde ebintu bitusobedde kaakati abasumba bayomba abasumba bayomba endiga zibuze abasumba bayomba endiga zibuze endiga ziremedde mu bisiyaga endiga ziremedde mu njaga endiga zirina ebizirya kubanga buli bagenda mu kanisa babavuma kakati omwana avudde eri mu nsi abadde amanyidde kunywa njaga bwayingira mu kanisa omuwaki kankubuuze kibuuzo adulterous woman yesu we yamusanga yakola ati yamugamba nti nkuwonyeza nkujje mu kufa naye sininomowa naye yamugamba bulungi teyamuvuma kambabuulira olwero kino kimpitiriddeko ngumye ne ngamba kale omanyiza abantu bagamba lwekyo era mulalu yagweddalu kubanga enjiri enemeddwa okubatuukako kati luno lwe lulimi lwe mutegeera wuliriza the Lord is my shepherd olunaku lwali lumu nali ku America wano nga ndese abaana bangaba babiri e Uganda Tyrus ne papa muyita Kirabo nga nange waliwo ebyantuukako nange saabiyita siyitangako ku bizibu seyitangako kwetwalako mu bannabbi ate seyitangako kugendayo naye munnange byansanga nange kati nzija ku America nga ndoota ebintu bya mu nnyanja ng'ebintu bintiisa nga mpulira amaloboozi nga sobola kusula bwomu kati nga bwe ngenda mu kanisa ng'abantu banviira bagamba oyo muwala mumuviire wa mizimu people I should be crying right now but I'm not crying ng'abantu bagamba oyo muwala mumuviire alina emizimu nga teri muntu atuula ku nninaana nga mbaswaza kyokka nze Rachel Uganda I was a rich girl sewaana nze nga sivugana mmotoka nga nzigula n'enzigaba era neyasembayo nagitwala wa musumba brand new spacio nga sipangisa kati nga bwe nzija mu kanisa abasumba tebasobola kunkwata mu ngalo bwe nagwa namalira mu nsi kati bwe nagenda mu nsi nga mbeera ne lika wange bw'ati henesi hane biki ebyo byonna naye nga yesu mwagala ng'enjaga yange nginywa naye nga yesu mwagala aha kaakati ne bangamba kaakati ekyo tandika okukola nenyingira ebipakasi byano kyokka nze gwe mulaba nalina amafuta nze ndi anointed bwenyimirira abalwadde bawona munnange nzija mbabuulira bw'obanga oli musumba ng'oli ticha ngenda kukubuulira nze kye nakola nga naakalokoka ate ne kinsiba munnange era nina kwenvudde nina omusumba sijja kulimba mulabye omu abadde avuma abantu nti baawunga oyo kati takyaliwo yagenze kakati waliwo n'omulala abadde ayomba nnyo agamba pawulo era mwenze senda nze sinywa mwenge nze sikola ki ne ngamba bannange nange nentya ne nesikamu ne ngamba naye nange bwe nti bwe nabuuliranga enjiri condemnation actually nina enjiri gye nali mbuulira ne ngamba bwe nali neewuliza nga yeba nenga sirina kawoowo kati gwe naweereza enjiri abe ali London nangamba era lwekyo katukusabira ofuna kawo ne ngamba nenjagala kawoowo kaakati munnange ngangwa kati mukwano gwange teyali mukwano gwange yali landlord w'ekizimbe kwe twabeeranga nga nsanga nga nange omanyi kankubuulira nze bwe nali eri muvi zonna nga nzizannya nze gw'olaba nga bampita kuki abamanyi empire mumumanyi kwe gamba sitaani ye bw'akuyingiramu akuyingira n'akujjula naye omwoyo omutukuvu bw'ajja n'alyoka amubetenta omusajja nga ajja nga bamugamba nti oyo omuwala nze nali nnyiza nnyo omanyi gwe abantu bakola ebintu nga balina ebizibu gw'olaba mwana kunywa njaga tomanyi lwaki anywa enjaga olaba mwana kunywa mwenge tomanyi lwaki anywa mwenge olaba muwala kubeera na musajja nga naye muli agamba mutuufu omusajja ono saalibadde naye naye kati omusajja bamuyita kisanze ye yansisinkana naye wuliriza omusajja yali muzungu nga landiroodi
Enze nalinga badi yao nga uli mtu wama mmanyi. Njogera uli mtuwe mtegera. Wenaba gamba vili mujaganti ate ye panka. Katimba voli de. Ujamu meseji. Echiba lechomo yungenda kuchisomo. Wanze naba gamba. Nja kuba buli de njiri mulifomu. Na gamba Yesu. Nze bwonsumu lila saga na mtu mula la kubona avona. Nga wembo nye bonye. Ali wano mkwano gwange Yesu. Kakati. Kakati. Chino checha didida. Ngalioka janga gamba, look at you, Rachel. You are spoiled. You're wasted. You're born again. Look at you. Ngansali do msango genga mutu nulida. Ngamugamba ye, eh? Ngayogera, buya yomba ngamalanga agenda. Ulirize chadidida. Hey, zena bagamba, muinoku. Echisa chinoze chenina, chechigendo kuloko lensi yona. Chiri unique. Munange ngagenda nabandi amwalukwe ngabango ba munyumba ngagenda ngadeogera ngagende ubani na sichu samwa okatono tono na hivi tune bibija ngamba Yesu help me don't let me die in sin yali sala yange chitegeza chi buli muntu ye noboli wa bulaka oboli wa kwaiti obova tororo obova muguru ova mu Buganda katonda akumanyi ne Yesu akumanyi nomwe mtu kuva akumanyi wulirize chadidi. Munange nga stani yete koko kunzita. Ha! Nari ngena kufira mu bathroom. Nga mpulire abasajja bali babiri boogera bagamba leero tukamaze. Nari mva kukola nikaga leero tukamaze. Yali agenda kunzitira wakati mu kibi mu geyene era bwe nandi bulidde bwevu sandi komiyewo. Naye wulirize ekisa. Safa. Safa. Nagenda okulaba nari ngena kufanga nywa njaga. Omuka negunzi gwamu nga basajja bantu nga abasajja tebanzita nebagenda nagenda okulaba nga ntandika okusanga ngwa kutaka nga nkolola nga nsesema nga nsesema nga nsesema nga nke nga nzuka kumacha nga mukama Katonda nge nawonye nga nyimuka bwenti nawonye waliwo mukwano gwange naye yanywange njaga nga yajimpa nangamba ne Rachel ine bizibwe jja kufa genda mu church ku Victory konze kale nga Victory najichawa kumanga ye wali abawala abanso solanga abawala sibu banso solanga ningati nze Rachel banso solin nze Rachel nga abantu wali tebanku ata konze Rachel to ngo kunsemberera no musirikali ngantia ayayayaya nayo mkwana kwanga nangamba dayo ku Victory nezira ku Victory gwenzira ku Victory pasita kato ye yandokola. Ngabuli nengiri nga ganti wabono nye si ojisanga mukanisa. Ati wabono nye kanisa ojisanga monsi. Yesu yavuni kemeza. Nagamba nti kanisa yafuka katale. Owulira. Nagamba muene nye. Nziju kilaburunji nyona de wange ubani. Nekwata vodika gwenalina ne muiwa went. Nenene nyoru na kuru sada mabeka. Na yenga wenaba na jokubu lile njiri. Kakati oru. Omuamu tuku vuna ngamba. Dayo ewa dino. Nze gwamula ba Yesu yantu wala muguru. Era natambu lila kubile. Na ye wenarimu bile nga natambu la step 1, 2, 3. Edobo zingali gamba. Grace. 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 Owulira. Nkubulira mazima Yesu Kristo ngandaba. Natambu la kuveno went. Grace. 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 Ngani mubile. Na hiwe natuka nefuka miranga bale sokunga vile chokuli ya bachita fene. Kakati munange, nalia fene, salia fene. Nga sirina chibala. Na yokole le chibala, temufa kunyambala yange, teno kubela disen. Kwa kakati njagade kubela rio. Kakati, nekoma woku unsi, mukwano gwange nanzibira kona ngamba Rachel. Read Galatians chapter 5. Kanjiba somere. Ha. Dakika 13 wezigwako nga nkola part 2. Mabiri. Bwembera ze kabane babwire ze sanyuli embera nalyo. Gwejamu message mvudde mbagamba okuyomba okusala omusango okonde minga abantu nosula noyomba ngobulira njiri noyomba abantu badduka tosigaza muntu mu kanisa gwe tunulira amakanisa agalimu abantu. Abantu betagala avuna kisa ebintu byachuse wakatonda ule nyanje myufo cha mulaba
Eriyo womuliro kyamulaba Yesu baamugamba nti sebo mukama waffe muyigirizwa katuyite Katonda wo eriyo womuliro tuoche nze nakugezaako omuliro gye nakomye omuliro gye nakobokaba era nze gwe mulaba sirina na spiritual warfare nze nkugamba nti choose a better life. A better life is wisdom. Eri mu nyumba ya sitani ye wali obwenzi obulimba obubbi ebisiaga nino kugamba bulungi okitegeere kubanga wali wata kusomeseza kati bwojja mu nyumba ya Katonda Daudi jagamba I will dwell in the house of the Lord forever. Kati mu nyumba omwo mwe muli esanyu emikisa neddembe bwenna kuwa Katonda owekisa owokwagala omulungi akusomesa amazima tosobola kudda wa Lusifa ye ng'omwagazaaki. Kakati inga mkwane kwa ngangamba soma bagalatia. Mane mbabuli renjiri yeyonze ha. Sina kakena mumulilo. Mkwane kwa ngangamba Rachel self-righteousness. Uchimanyi konze si chimanyi. Ati inga mbamba mbabuli renjiri bagamba goja kufa. Webotolo kokeo genda kufa. Goja kwa ganze mbata. Nenga ndeka ndeka. Nzoline kwa janga line bibie bienkana wakati nkusabira. Neku sumurula. Neku buya munange. Jechibi mnyumba. Kubange chibi chile tebi kolimo. Na yoku kuvuma. Okukulangira ne nkukererako buli kumacha era ogwoli bwoti kyokanga nange gye nnali kati kitegeeza ki olina okuba n'ekisa funa okubikkulirwa kuno obonga oli mubuulizi wa njiri naddala ng'oli muweereza naddala lino lyeddagala kwagala na kisa na mase gwe bw'oba omanyi obulumi bwagenda togendagenda kuvuma banno ogendagenda kubasumulula. Yagamba bwati it is for freedom that Christ has set you free. Naye uliriza. Yagamba the acts of the flesh are obvious. Sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft. Kati abasinga bali mu witchcraft nga balokole. Ngoli musumba naye nga gwoli witch. Anti buli bw'oyimirira ovuma banno. Obalangira. Obeera witch. Oba kolimira. Nze walo natuuse ekiseera nensika. Nengamba bannange. Munangamba ko omuntu eyanyiza yanziba nengamba ono we nakola ministry yange agenda kufumba bungi ajje kubeera eri ebyo muggulu waliyo ekitabo kyo bw'onootuuka eri bajja kirikula gwe kati awali misiki gololawo Yesu nanga nti mama ogambye eki ye gwasomesa enjiri yange nja kufa yalinga nti lwaki kubanga nagamba nti buli muntu nkuwadde amaanyi okusonyiwa ebibi. Ate ne mbagamba nti bw'oba tosonyiye sikusonyiwa kati mama gwe Rachel ogambye oli ajja fumba bungi watya gw'obufumbi kale weenenye nga buli kaseera olina okubanga weenenya omwami yanga nti ekikujja eno gwenenya naye banembabire byamaze muliriza bwe bwenenye Yesu yanga nti bw'oba olina akanti kuliiso sooka oggyeko akakola be erirya lya munno. Kakati yagamba nti I'm the only one who searches all hearts. Omuntu nze ndaba emitima kati omubiri otawana nago gwaki. Akaana bwe kaba nga kaddukidde mu kyaki gwe lwaki omusumba tokakwatako n'okagoba mu sitaani. Oli noyingirekaiza nga malaba omusota guno oguze gugobe lati nakuwa amaanyi lwaki abaana bakya balemeddeyo. N'agamba nti endiga tezirinaki Yeremiya n'agamba nti nze nja kuwa endiga nja kuwa egundi. Endiga zange zifune abaziriisa obulidde naye okuvuma abawala ne mubalangira abantu badduse abasumba makanisa kati makalu ate no COVID eyazze abalanga nti ate kiri ku social media kikatulinayo Rachel agenda tubulira amazima wuliriza nasanga da trust woman nafukamira Yesu yafukamira kabaka. Kakati gwe musumba kye atefukamira nga ate bw'ondaba nga ndi muyaaye fukamira. Bw'oba bampita mu bbi fukamira. Oba bampita mu fere fukamira. Why? Yesu yakikola. Gwe gwani mbu bitiibwa ona. I hear you. Nze nkuhiyaringa. Munnange nga mukwano gwanga ngamba Rachel okuva eno mu geye n'ekikugyayo kwenenya. Ha! Neetandika okwenenya nga ndoza saawemu. Neziruke wa dino ne mugamba Yesu yangambye nzije dino omuzungu ali gwe nabagambye dino na nsonyi wa dino na njagala nga tusaba fenna ne kati Yesu yamutwala Yesu yamutwala kakati
na yengeza kwa kugamanti engeri je ya jamu saa mukiririzamu era na ngamba Rachel ne mukwano gwo tomusabira agenda kufa nengena nenkaba nenganti Yesu ngo gababula munga totta nenga ima nange olokuba fe tuli baddugavu batusosola nze kamba bulili na gamanti daladala fetu Yesu resisti na ye Bible yegamanti we wenenya ndi wachi sokusonyiwa olwalero nzize nkugambe nti bwoba badde obuulira enjiri ng'osala omusango ovuma gw'olaba oli mutuukirivu muliro gujja kwokya enjiri ey'okusala omusango yaggwawo dda amazima gali bwe gati ekibi kibi naye Katonda gwe tuweereza mulungi Yesu mulungi wakisa alokola era asonyiwa he's the savior gwe ky'olina okukola bw'olaba ng'omwana wa munna alina obusibe genda ku altar of grace otwala amannya ge omusabire okutula enjegere gamba Lucifer n'omuwala mute gamba Jezebel n'omuwala mute mugamba ono omusirikale waggulu toddemu okumukwatako olwaleero mutwala era mukimye mu linnya erya Yesu Kristo mwana akatono muna your assignment is not to judge. Your assignment is not to condemn. Your assignment is not to call her a snake or Jezebel. Your assignment is to redeem her from the cage. Your assignment is to rescue her from the mouth of the lions. Your assignment is grace. Grace is the weapon to use to save lives. Many a times I did not know this. I also used to do the same thing. Condemning people and judging people. And guys, today I come out to repent. Fireballs don't change nobody. Fire didn't change nobody. Send the fire to the snakes, not to the woman. Today I'm here to tell every minister, every evangelist and apostle, yes, truth, the wages of sin is death. But if somebody is not educated, they will not understand. The Bible says that the grace of God has appeared to all men, teaching them to live a life of godliness. If you are grace and love, you're going to teach me just like Jesus taught me. That means, guys, study Jesus. Become Jesus. Have the touch of love. Go and save a life. Today, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. No more condemning people using Paul's messages and somebody's messages. This is a season of grace and love. Things have changed. Times have changed. So grace is grace and love is love. Mercy and kindness is kindness. Show me who you are. The Bible says the fruit of the Spirit is love, kindness, mercy. That is Jesus. Carry Jesus. Carry grace and love. Go and save a life. Seriously, I wanted to act and then I became shy, you know. But I love you. Follow Rachel Gaylor.